Zigenzo kwera sawa musanvu ne dakika 5 ngomukulembeze weggwanga Yoweri Museveni ngaliwa mune muchala we Janet Museveni ngabatuse kololo okwogerako eri eggwanga ono ayaniriziddwa speaker parliament Anita Among sako no myuka we n'abakulu abalala okuva mu government. Omukolo guno president kwabulira eggwanga ebibeera bitukiddwako gavumenti ye ebiganye sako n'okusiga ekifaananyi eggwanga gye liraga omwaka gw'ebyensimbi oguddako. Omukolo guno gubeerako n'okugulawo omwaka gwa palamenti omujja era watali kumala budde Among alangiridde ekibangirizi ky'ekkololo nga palamenti. Now therefore, in accordance to Rule 17(1) of the Rules of Procedure of Parliament, I hereby proclaim that the parliament sits at Kololo grounds on Thursday. President Museveni ng'atandise okwogera kwe ayambalidde abantu abawola bana Uganda ensimbi ku magoba agali waggulu ng'agamba nti buno obubeera bukumpanya era nga bulina okukoma. Directed the Minister of Finance to cap the interest rates chargeable by money lenders. The inflation rate in Uganda is 3%. Why should the commercial banks charge 20% interest? How about the money lenders charging 36% or more? This is pure extortion. Asinzidde wano n'ategeeza nga bw'aliko ebiragiro byawadesa abawolereza wa gavumenti kubawola ensimbi mu ngeri y'obukumpanya. I have already directed the Attorney General to guide the Minister of Finance as to how he can criminalize this extortion by the money lender. Museveni agamba nti ayagala enkola ya sente z'omuluka oba parish development model n'emyoga ziyambe ku bantu ba wansi. The PDM and the Myoga funds are going to become the poor people's banks, able to lend at 20% or less after 24 months. We are going, this PDM money, people are trying to sabotage it, but I can hear it is beginning to penetrate. People are beginning to understand it now. Omukulembeze w'eggwanga agamba nti tagenda kuwagira kuwa basuubuzi looni ng'ate bazikozesa okugula emivumba, ebyokwewunda n'ebirala okuva ebweru w'eggwanga. I cannot give a loan to somebody, soft money, for somebody to import dead people's clothes and import perfumes and whiskey and so on. No. The Uganda Development Bank money is for manufacturing, for agriculture, and for some of the services. Mwongeri emu Speaker Parliament Anita Among ayogedde ku kyenvumbe ya mutebwa ka mawanga ga Bungereza ne USA ono agamba tebigenda mu maaso tebigenda kubajja ku mulamwa. Get what you want. Do not be discouraged by all the noises around and wherever and actions of detractors and enemies of progress. Among ayogedde ku bituukiddwako Parliament ye 11 mu mwaka gwayo gwokusatu. Past 42 resolutions, 62 reports were adopted. And as I said, out of the 47 bills passed in this third session, 23 bills were in furtherance of the government policy on rationalization of government agencies and public expenditure. Kyokka nga bwe baalangiridde ab'oludda oluvuganya tebalabiseeko. Right honorable leader of opposition in parliament who is watching virtually. Ku ntandikwa ya wiiki nakulira oludda oluvuganya mu palamenti Joel Ssenyonyi ngaliwo mu ne baminisita be ab'ekisiikirize yavaayo n'ategeeza nga bwe bawakanya eky'okutwala palamenti mu bitundu eby'enjawulo mu kaweefube w'okugisembeza eri abantu. Bano bagamba nti kino kigenda kwongera ku nsaasaanya ya ssente za palamenti kyokka nga tebamanyi gye zigenda kuva. Kyokka olwaleero Speaker Parliament Anita Among ategeezezza nga President bwe yakkiriza enkola eno era olutuulo olusooka lugenda kubeera mu kibuga ky'eggulu mu mwezi guno wakati w'ennaku z'omwezi nga 2023. Nze Juma Kiria, Kulwa NTV.